banange mbalamusiza amanya gange yenze kayo buzito mutabani w'omulale yakulira ku mato mutali mazzi ne Seriraka. Twava Rwengo isingiro ntwingira Buganda tuli bana basaba sajja kabaka ne twatuka nengero twasikyusamu bino mwagamba woligwa wendigwa tumala kugwa kuggwayo kabaka wa Buganda yasemba. Tutandike mugana. Congratulations ya Rema. Yes. Rema yalaze nti no kati tukyalina abayimbi ba star. Rema nabagamba Juliana nze nagenda awo Hope Mukasa simenye wagira bako bagitanga Sabrinas. Twakula tulabayiri nambiru ba Juliana nga Juliana ne wata bana center addeyo ku kigo kansanga. Naye nga alaga star. Kakati Rema era ndowooza omulaba mu kuyimba kwatambulira mu bigere byabo ba star. Kweka olubuto nga sita kubanga munnange osobola okuvaayo n'olubuto nga lusongodde luti ate ne bagaayi sita kubanga abantu basuubira sita wobeera sita oba queen oba buli kimu ani Kenzo yalabirira omwana ono negwe gundi njagala oyawula ebintu bisatu. Rema alimu abantu basatu. Rema yali mugagameero mulala. Rema yali wa musajja waffe oyo muganda waffe mulala. Rema yali wa Hamuza mulala. Ono Hamuza gundi jezi wa Uganda. Hamuza afudde gundi Rema okuba Beyonce. Katika nkubulire kati nabadde ngamba no Ronnie nabadde ngamba manager Ronnie nga tunyumye twade tunyumye neewuunya ne mugamba nze oziba show za ekiwatule byeddala ze nali mmisinze teziwera 5 ne munyonyera naga wisdom ekitegeza ali ngola basho kati nze Rema gwe nalabako mugagamero yayina kaweke otegede kyengugamba yes ate olaba kati n'abantu bagenda kukyewunya nti nze nagenda nga nenda basho ebyeddala Rema wagagamera yawukana no yayina kaweke sha twagenda mugagamero nga tulabuli bulwecho bwali buli obuwala obutono otulwali ekiwatule gwe linda katika kule ndibuja kubira bipande msajja yaga yiti nagenda kukola show webagurawo webati yagurawo ekiwatule omusajja alina obuwala obwo bubaakinga eyo bonna buvayo nga bulinga b'Amerikani kundi kati Rema yali mwabo yasingamu okulabika obubi naye nga alina evoko Rema nze gwe mmanyi Rema yasulanga mu biteyo naawe waliwo studio emu gyoyagala njogere era kyali oyo yantama kwana mulabako engeri gye yazunza Rema omutwe oyo kati oyo mufu era wagagamera yawukana n'owa Big Tally owagagamera oyo wakaweke ye musiwufu otegedde I'm defining Rema oyo kakati kubajjukirawo yali avudde mu ssomero ali awo kakati omusajja n'oli alwana kintu kye kya gagamero kuyimirirawo alina abayimbi bangi kati watono backing simanya vocalist za naleero kati tutagenda wali kuse oyo Rema yali eyo mu backing bya naleero nga musiwufu kati Rema tujja ku musajjawo kati kankubule Rema Big Talent yali ayiga buyizi kola gundi makeup era makeup webiseere byo mumanyi yali ayiika nga kyalina ekirungi Rema bunye alina okuyimba n'atwako bunye bo nga bukaka wadde abulina maama nze Rema asiba mu gyimu kusala mubiri woolabiramu muwala nti alina omusajja amumala buli kimu mu buliri ebirowoozo bitya nti newayogera bw'ati akaaba twali ku Serena Rema yayogera ebintu newe nnali bwe nti nempulira ebiyengeyenge yagamba a statement omanyi wenjogera bwe nti olabanga etakola yagamba bannange nalabanga firimu nga nzira bwe nti obuzannyo bwoba kyutibba kusimanyi bitya nga nze ndowooza ebyo bya firimu si bya ddala yamala okutuuka ku musajja Jezi Hamuza oli mukoddomi waffe gwe mugezeeko olabe we tutaakuyingire buli muntu yenna akwanye bannyinaffe n'abayisa bulungi nze mwebaza kyovola yali asinikira gundi ono nankani ku Spice Dynam Roger Spice Roger waaba akuwa emirembe totawa yoyo omusajja yenna kubanga nze natamu abawala baffe abayimbi nnyo ne bafumbirwa obuvubuka kati laba ono gundi win kana yagenda okujja akavubuka konna kali awo ono win atulaga nga ebitundu bye ono yagenda okujjayo akavubuka akalinga akashamba boy obulemu kasibya mu buliri kuba mmese akasajja kalike yago oba kakubalwana ne bakuba screen oyo sebo oyo gundi sebo oyo rasta yafuna ddo omuzungu anti abazungu bambi nabo baasiriwala wokola agaviiri baba manyo ina amanyi manyi balina ebinga gye bakkiriza mu ddiini y'Rastafarian abazungu kati buli Rastafarian niwo bato ina kyokolo ina kola kimu wuliri siruwa kulya mirondo naawe wabiriwa ate ogambye nti nno muzungu yajja buli batono nnyo abavubuka abawasizza abazungu nga mwasiza onu credit mbakuwe kaadira ko mbakuwe bambi General Zamba ali sita ng'ali waggulu ebyaddala n'afuna omuzungu oyo nzikiriza yakka no anti ngamba newe ondeetera omuntu ng'ali wansi
omuzungu yabamuyambye ye General Zamba nzikiriza marriage ye why yali ku top ng'omuzungu ali wano seri ne befunira wano nga General Zamba tupo omuziki kale yakendera mwanti yayingira mu love alibera New York sibiche Los Angeles jabera mwana kalye ku sente neka kachiri nti General Zamba kyetaaga kiri eki management kumbulya katika kulenze solo gende wa bawa nenkwata gen nengamba bawa mpaka trucka zonna zolina nazimpa nenga General Zamba jangu wano nenkwata palaso nkubulya obani nenkwata palaso nenga General Zamba nembagali ya murumu nembaga njagale nyimba ezo abo General Zamba taina muyimbi kwa tasola kukola ne collab ne fuka tu otherwise story etanga musajja ina kurema bonna bali abakola bati kokonyo tasidate sona na balaga rema tachasola kulaga tachasola kulaga ko bonna kamuje wafuse rema sekana akaseko mwenane museka rema alinga mumbejja negwe rema mumanyi rema nakawoka achuka katika nkubule kumana rema sita tola anti kati ayonsa tawunya na mabere neyo baddechi kino labe rema omwana ali international speed atuse wali ne bawa n'ababwati Jay-Z yatwala Beyonce okuzaala mu New York Jay-Z n'apangisa floor number yagundi yeddwaliro gomanyamuza ki yatukoze hamuze kenzo sende zateka mwana oyo tubawo nawe totusumbuwa wabate yazikola tetwaziraba katulaba zaamuza yebayira wo manyamuza kati amuza agenda tuletera okole bivunga ye star tubikola tuti omwana akyuka bwati ekifana hamuza omimbye kamwe simba ko wano palaso mu building where build whatever kutulaba tuti Dr. Daddy Andre nalabye yafunye omukazi owachi yafunye omukazi ono Shania hati yafunyeyo omwezi Shania omumanyi Daddy Andre muto wange yo manyi Daddy Andre musinga n'obukulu Daddy Andre mwana Shania munyonyola abantu Daddy Andre Shania jata kakubuli abawala babayirayo kasola bomwana nga alimo olunyana Abanyarwanda nagamba Abanyarwanda we babe Rwanda batuyita babwe fate tubayita bakyala baffe fe butulaba Omunyarwanda towas we tulaba Omunyarwanda oba singo Shania omumanyi yani Shani yamuwala mulaba atambula n'abamawulire ndoza yagala kuba amawulire obakola ku TV baki kati abo balina muyisizamu eggaali kyova olaba tewekanga yibiriza nnyo bagambye Shani asobola kuba ne Daddy Andre n'afumba okusinga Nina Rose wa Daddy Andre ali mu biro bye mumuleke yagalemu kati yagenda mutwala pa Christmas boxing idde Shani afuluma ku boxing idde afuluma ennyumba yasobola n'okubanga alina mu studio amutwala nego manyi Daddy Andre yagula David Tana n'entebe ze ziri eno obalesime bakazi Shani yakutula mu ntebe ani agambye onkugambye Daddy Andre ali mu biro bye byakweyagaliza sita mwana muto Daddy Andre muvubuka muto baidawe nkubulya mazima kakati walaba bashania nga bazebe babigulamu bwe bati nga yeyagalamu kati ate Shania agala mugamba ntino tugende twekabeze kumunye bikoze bitabe Shania ina amagezi gwe Shania ali omulabyeko kasitola bo muwala nga asiba mwekizo asiba wali mwekizo ali ku Shania negwa manyi ba mwekizo ekizo buba kiro nengoloza misana kubanga bonna Abanyarwanda bagwera mulinga bonna abavandimwe tosola gena mwekizo kunakulwa abavandimwe noddamu kuba abavandimwe babanga ba malaika Shania asiba kwe katonda nkutidde munzikiza naye nga bo baaka bebakisa ekizo bebakisa ekizo bati kati babera kakati omwana Daddy Andre mulekana yayina hit e Uganda producer kyali e Uganda ayimba nga producing Daddy Andre nina simu kakati wodyanga Shania oyo Daddy Andre mwana muto mvubuka muto gwe musingo obukulu kati leka yagale noli mama oyo Shania ekisooka buli w'omulaba alinga myaka 13 n'omusa waliwo omugaga gwe nalaba eyamuyisaamu ejo 5 akumwe nabukuumibwa emitwalo 5 abaana basukka emitwalo nawe 5 Daddy Andre afunye zaabu Daddy Andre ajja mutwala ku KFC Angela Katatumba atugamba mmanonako milioni 3 kati Daddy Andre waba yasobola Angela alabikanga emyaka 45 omwono yako milioni 3 olowooza Shania Daddy Andre nkugaye mwana muto yagaba sente talinga bano bayimbi batagaba Daddy Andre agaba okumanya agaba kwako n'ekitanda kye ekiri mu studio n'osulako omwana oyo makeup artist ye ukasomuletera deal eriwe etambula ye kyakola womugamba Vixen nga Vixinga ngakuwa ne bonus wobo mukutte bulungi simple as that yes gomanyi Makinde kati kankubula ekintu kimu Makinde abavubuka be Makinde mutu ononedde banyinaffe why Makinde twazifuula Hollywood kati bana abaana abajjanga abo Shania bwe batuuka Makinde ng'alaba walukagga wali alaba aluna ali wali ku bucerebwe alaba simisati alaba kakati Shania waijja bwati
juke kati aluna emmere ya mitwalo ebiri oyo Shania ebiri agijjewa watula bwati namuga okay Bill I take care of Shania aba harabye egundi eggulu naye ekinnuma ku byonna kiri kintu kimu abawala abo Faruku nomalo jja n'okwana omuwala oyo katugaye ng'oli musajja okola mu kikubo oli awe akujerega actually kanjogere kino kambulye ku baana abawala baana mmwe abawala omuvubuka awunye obulungi obwowo buna n'alabika obulungi simanyi bode n'akoze bw'ati aba basiba mu jjimu n'emirondo mbu simanyi akutuyaniddeko misana na kiro it does not define your future bebo bashaniye abasajja abatuufu gye bali kwankubule nalaba wali osobola okusanga ankugereza ntwasanga nga Silver Sechanzi olaba Sechanzi wava muno nalaba nga Sechanzi wava muno ng'abavubuka abakolewa Sechanzi banyiri okusinga Sechanzi boss Sechanzi agira mu bisaati ajjaawo n'agira bw'ati naye ng'abuuza kati abawala b'ennaku zino obuzibu bwe balina oba mulembe gwe mufu nti ye abamukwana kasitola biko obulungi n'oyambala bu vest n'osiba kanyama tolaba n'abavubuka kati balinga sumbuusa bati obubina bulinganga gundi poti ngeno bazimbe bati kakati kali Shania walaba ate twagira bwa apartment nosanga omuvubuka ka apartment kali bwati mbu afumbira wano ne wano wateka obujiko wano buwuma ekitanda kiri wali room eryeji kati oyo Shania tasobola kwagala muvubuka nga kapale yesimbira nyumba nasana jukira kapale wali wuwe aina n'obuzigo bwe mukaaga bamwe emitwalo 15 ne waawako Shania obuzigo bubiri bumulabirire gye mitwalo 20 kati ate Shania alabanga biri ebyekyalo agenda kwagala muvubuka mbusula ife najjera twasikyabanga yonku buziga munyonyo ngoli yagama navudde muyenga nenzire munyonyo agasiya obukyapangisa nyumba zizo teri walanga wo Faruku n'ozimbanga wa kambulire abaana abawala. Let me tell you, decision is emukola mulinga abagamba nti temuli kaddiwa. Decision is okola kati bano bashania. Abasajja bajja atula ku papazi bwati. Zo mwana yali wali. Ye atiye yega. Kakati omusajja amula wisdom. Omwana ali kuki. Ogenda mugana atuna bwati omusajja. Namutira nga talina kabode. Talina mbu 6 pack. Nagamba akaninde oli. Kakati atiba ku papa. Chovola abawalo baraba. Bagenda kulabika ngone yali akabira aluno no munyarwanda yani. Kemisera? Oyo yagenda nalokoka. The only option yali asigaza genda wabugembe kulokoka. Ate bagende wabugembe bamanyi bajafuna ino abasajja. Yes, chechitwala aba bayimbi. Kati oyo Shania muwe myaka ejo. Ku papazi nga tulaba bawala balala. Problem yaba wala be Uganda. Balowooza abavubuka abawunye obwo wali omuvubuka oli ono gotukola naye ku TV. Yazze bwati ng'enkuba etonye. Ne mugamba gomvubuka gwali nya boda. Ojotyange engatto ya white teriko enkuba abwe. Abavubuka bali omanyi bakola eri jasula eri waggulu emwangola. Bode mukima ku mulyango n'abuuka bwati n'agitulako bwati naddira akaveera n'akasiba ku magulu eno nene akaveera ku ngatto n'ajja bwati n'ekijaketi bwatuuka wali wa boda n'amuwa obuveera obwo n'amugaa ekyo ekijaketi ojja kinterewa mama night najja omuvubuka nga yenna ayambadde white bwati yagenda okumbuuza ne mubuuza oyiseewa kati abavubuka abo bambala white beekuba obuwoowo mu njala wati beekuba mukama ne beekubako ne mumatu kati atuuka ku Shania ng'ali bwati andi hey babe, hi babe, akawoka vamuno, kano kageisha, kano kagundi, simanya gundi, kano ka minati meidi, bonobu wowo buliao. Atekati, no, anka, no, nkugambye Daddy Andre muto wange. Ngabiri mukaga tuleta mulala, yadi mbirobi. Atekati, ova kunina, okade, olaba nina rose. Wamana siya wadatamane Grace Kane. Grace Kane bamujja mu, walwe, yamujje kurujja, kati ato ya achalu liko nyo. Anti balowooza obweru bwe bulungi. Twajjirwa gundi Geoffrey Lutaya yatutta. Funda ngomu byomweru. Lwimba kyolwo. Tuliruna bana betunenana tuliruna enanana. Naye aluyimba ina mukyala we. Bagenda oba mu myaka 20 kati olaba Geoffrey Lutaya ayimba tuliruna nga bw'obona Bushania buli buti. N'amabeere anti twajjira n'obulega. Obulega bulinga mitiyo buli buti. Linda akola bayo bulega. Abaana bayina obulega bulinga mitiyo. Bukaluba obere ne baba buyonka. Eka yagamba. Wala aba bayaye bayonka amabere gabo ne gafuga nga butidda kati ne tujira obulega baba China. Ebitiyo pu.
kakati okasanga kali tuli luna bana b'ekika kino tuli luno. Let me tell you, if you don't make your decision ku myaka egyo ku myaka 35 ate oba okyavuganya bagambye oyo mwana asobola okuba shiba gomanyi shiba expense gyasasula okumaintaininga omubiri ogwo shiba amala gavayo n'atulaga akawale mama byakola ne byalya n'obwasita bwaliko oyo mwana tabusobola kati problem gye tulina ku balaba e Uganda atunulira shiba n'alowooza nti njagala kubanga shiba kumbe shiba abeera ku simu mulala ne shiba abeera mu maka ge mulala. Daddy Andrew oli muto wange nkwagaliza mirembe paka nga boxing day omukazi Daddy Andrew natuuka kuwasa nawe totusundu Daddy sinuko oli muto wange leka mutaasi nedda totuleetera kati kankubuli ate obadde ki kati kankubuli Daddy Andrew oyo mulaba ate kirungi ate bagayi pasita Daddy Andrew omukazi gwagenda okuwasajja basajja ki mikwano gy'omwana oyo b'omanyi anti nkugayi bema kindi kati gola bema kindi oli mukwano gwa Duncan oli mukwano gwa gundi oli kakati be balinga abategereka obusuka kwabo bali bayayi kati obo oyagala yoki kyala bayiga bonna babaagala bakyala bagende ku church omanyi kankubulye ebintu babadde mu Pastor Yiga was a problem nga tannalokoka ng'abeera bwayise. He was a very terrible problem. Pastor Yiga nasigala nga problem ng'afuuse pastor. Pastor Yiga era is a problem ng'ali Magombe. A problem. Otyango okubayamba n'ebintu bino bimukolanga mwegiranga. Kati can you imagine abakazi ba pastor era mu abawasawasa kati kyenkugamba ekiri nti nno Daddy Andrew tannatuuka kuwasa. Tunuya Pastor Yiga mu bakazi bonna actually see Pastor Haji Yiga mu bakazi bonna boolaba be yayina ojja kusanga mu lukumuli tetunnalabayo mu kamera mukazi mugezi bonna abavaayo kusiba mu nvubuka kati natunulira oyo muvandimwe eyasibye ejjengo kankubuuze gwe omuvandimwe eyasibye ejjengo oyagala jjengo buli wiiki akwenga emitwalo 10 alisenga omwana wo akugulire gundi ebiteeteeyi nenikazi gulire oyo mukazi omuvandimwe ayagala jjengo amukuba emmese oyo mama agendeza muri ate mama wakusiba oyo gomnamanya abavandimwe ngati atunira evubuka liri bwati siri erikola liringanga gundi ekiriwo ziwulirwa mu koti toisobola kuba kati kankubule nalabye omukyala omukulu owayiga nali maze emyaka nga 8 nga simulaba ye is a true woman wadda so yagenda oba mu saluni bitya nekanze nga mulaba ku TV ye mukazi wayiga yamuzali oba bana babiri I don't remember era omukyalo oyo Pastor Samuel oba akyali namulebe ku TV nengamba wow singa Yiga yasigaza bana bakazi omukazi ng'agamba banange oli mutabani waffe ate watuyita kubanga musika tujje ku Lwokusatu tumale ebintu naye obeera otya maama w'omwana n'omutwala mukomera kati Faruku mwabatannaba kuwasa mube bagezi tomala gawasa oba wawasa enko gute Faruku nga tonaweza myaka 4 mu egyo yes ojja kwekanga oli mukomera kubanga oyo mukazi okwata jjengo nayimirye bwati alina okumpa emitwalo 4 yebbaawo what load you base on omwana asikidde kitaawo okuwa sente ezo however bo kye balina mu bwongo nti Pastor Yiga yaleka ebyobugagga bingi kankuyigirize kino mu Uganda tulina kye bayita keeping up appearance osunulya stabwot nga walaga emmotoka oba ennyumba tasikaawo n'ebyo byalaze byonna liability kubanga si nyumba z'abapangisa ali ku liability zakola zalaga kakati abantu bawa ne Uganda abakazi babakwanira ku keeping up appearance ku denial atunya bwati omusajja abayaye be Kampala asiba bwati etai nayambale sati njeru natula bwati ku dduuka nenge dduuka siririe taina akuwadde kintu broker wosanga abavubuka abalala beba nabawunya obuwowo abeeraawo makindi ewa abasibaawo n'olabanga sita eva be bagenda mu sawuna ebagenda naye kumbe mu sawuna bagenze kwanira bakazi kati abakazi abo baalabanga Pastor Yiga inanyini kawaala n'abamu balowooza nti kalina eri mu maaso g'echurch kalina yaani ya Yiga era abamu bagamba Yiga alina ebyobugagga ono jjengo byakwesi. Let me tell you Faruku bw'olabanga family nga tegenze wa administrator jeno kitegeeza kitamu yabiri mwavu eyajjenga egenda esoro genda why waliwo contention naye ekiramu we kiri kirikiriya jengo ye pastor
gwendekedde kanisa kati how dare are you tinzije naye okumanya abakazi basiru omukazi n'akeera n'agamba nti alina church muvaamu ssente. Do you think a church is a business? It's not a business. Yes, ekyokubiri ABS yezimu ku TVS kyasinze okukola loss. Ojja okukola ku ABS ng'oli mukozi weesasula. Kakati eyo ekola loss. Kati omukazi ayimiridde era Faruku kankubuulire bwe tuba twakola ensobi ne twagala ku bakazi abasiru Katonda atunazizzaako ekisiraani ekyo ku gweri mu linnya erya Yesu erya Allah ebyo bisiraani by'abakazi obutadda. Kati wasanga omukazi oyo Faruku oddire mutabani waasigale. Otegeke kye nkugamba obusiru mwe bakazi mmwe kambabuulire n'oba totegeera yingira genda ko waseeka kulombera edduwa. Genda ko ku malalo gewammwe ogalime ebisiraani n'obusirusiru bukuveemu. Genda ko mu basumba bategeera bakusabire kusiba n'ababbi. How can you dare n'ogamba nti omwana eyasikire yali bbaawo omututte mu kkomera mu butakulabirira nga gwosigala olinamu amagezi. Kati Jengo is going to win. Naye lwakubanga kino kikulaga Faruku ekkooti za Uganda ne poliisi zirimu bakita bata omulamuzi atudde bw'ati abuuza omukazi ono omuyita otya mwana wa bba wange omuvunaana ki tampa buyambi omulamuzi tosigala ng'owuliriza ogwo. Faruku abalamuzi nze nalaba ku balamuzi ba wano nga tasala misango gya kisiru. Okay, tugende ewa Faaza yapondose. Nakugamba abo abakazi abasiru abo abakazi baleetedde emikwano gya relationship ayawukana n'owaiga ate yawukana kyenkugambye ate naye mweri gundi gye twakola na Nenya Faaza njagala okugamba abantu abali mu diaspora nze nfunyeeko abantu bangi abantumi waliwo neyangamba kaye gendera ku TV ey'emu ombuulize omukazi aliwo oyo kituufu baagala ne gundi naye nga mukazi we. Abantu ba diaspora wofuna omuntu ng'oyo oba oyo omukazi abbye Faaza tali presenting abakazi bonna bali Uganda. That is true. Yes, abaana bwe bali wano nze ndabyeko abantu nze nyina gundi wange bamukima omusajja beeyagala nga simumanyi namumanya tumuwulira buwulizi for years. Omusajja n'ava e Bungereza n'amusangawo ng'omuwala oli bannange osologa musisita n'amuwasa kati bali Bungereza. Ndabyeko abala mikwano gyange nga nalaba mama kaaba wali enajja ye yabeerawo paka omusajja we yafuna obutuuze paka myaka 9 nenga alinda musajja. Kati abo abasajja abakazi be mujja mu mabaala tebali presenting abantu bonna ba Uganda be bali bannamiiro. Otegeke ngamba era mu abantu abali mu diaspora saagala oyimirirawo ogamba mbadde n'omuntu wange kitegeza naye agenda kunziba. That's one. 2 njagala okugamba mu abantu ba diaspora bw'oba ogula ettaka ng'oligula endagaano gy'okola basitedde kubanga ono omukazi tonnamuwasa lwaki ogula ettaka n'oteekamu amannya ge nga temulina mwana. Nze kankule Faruku naweerera gwe Faruku ffe gwe tomanyira avu ngeri gye bino byenjogera mbinako experience naliko nga twekeraba ne Sophie Gombi oyo kakati ngendo mugamba ngenda kusasula sente za muwala agenda okumbuuza muwala ate sister wanti nedda ngendo bimunyonyola nga mwagala nambuuza wamuzaalamu omwana nti nedda katankuba oli Sophie Gombi wuuyo akyali namulamu katankuba oli nangamba oli musiru bw'oba owuli oyagala muweerera nnyo sooka omuzaalemu omwana oyo Sophie. Njagala okugamba abantu mukole ebintu ebitegereka ebiriyo kale ate simugulira emmotoka etagenda kusala kasita otandika eby'ettaka n'oliteekako mbuwo mutaddeko muli aba sooka omukola olubuto. Naye oli Bungereza oli awo omukazi wa bbaala. That is one. Actually kankyogere bwe nti Faaza toyina kyotugamba nammwe abantu ba diaspora oyo omukazi ow'ebbaala tali presenting abantu bali Uganda baagala bantu. Kati kanzire kwekyo ekyokubiri Faaza yabadde na pressure Catholic Church. Yes, Catholic Church bamugambye wasiriwala dda tuyambe bino bireke gwamanya okujja ku musala gwa UK n'abala abalamu wo wafunira Catholic Church. Oyo Faaza singa abadde wano nga bakadino wamala tebakaddiye yabadde agenda mugalamiza mukube embooko bw'oba oyendesa bugezi bw'oba oli ekikere lyekisava bw'oba oyagala mukazi Uganda nga Faaza ng'era oyagala ow'ebbaala Mowaso ng'abeera Masaka ne bannange abasajja oba baabaki
omukazi n'agamba bambuuza lwaki abasajja bakwagala nnyo mbu kubanga mpomuwooma biki olinga ffene temutusiriwalirako ebyo aba ate abakazi kambabuule mu bantu mu abatayiga aba bakazi b'e Masaka simanyi lyantonde simanya wa tebaloze nneeyano kati obufaaza bamuliisalisa dabbi bamuliisalisa ddemisuro yenna n'awenga eddagala eddogo likyaliyo nga olaba katonda waakyaliyo bawenga oze ennaku 3 lwaki olya mba wange bwabikuwa asooka abiryeko nawenga ebintu babitutte kanisa faaza abadde faaza ate okumanya wenga anti nkulaga amaanyi g'eddogo faaza engeri gy'abadde amaze oswala yandigambye Catholic Church tikatugende tumalirize kwa faaza bandituuse mu kooti n'agamba yes nze namuwa ssente ne baleeta endagaano nga zaabwe babiri decision faaza n'agamba nze njagala ssente zange oba azimpa yazimpe oba tutundewo tugabane naye faaza Catholic Church yamutaddeko pressure ng'ate nerijjukira ali mu ebyo kakati nga okusigala eri kafiirwe bino emaali bakola nkole ne faaza ayige nammwe abantu abali mu diaspora ne Uganda muyige bw'obanga otuuse okwagala omukazi n'otuuka okugula ettaka oba puloti manya nti either ono omukazi waba yali kirerya omuggyemu oba ekirerya totukabiriranga gwe kuba wala abali e Masaka abalina empisa genda eri nga ku bayitayo wa olweno bagundi sewungu gyava waluje nagende ng'abakazi Bira Maria eyo abawala bakyafukamira ku ttaka bw'aba akubuuza wadde takumanyi abawala gye bali gwoyagale malaaya oyo agamba mumpama huwoma biki obuwala buli eri bukyalina mbeerero dda naawo kwayo asiba mu bbaala walagi baatuleetera abasajja be bati buli omu nekifaananyi naawe faaza ozze anti bwe nkugamba obusiru naye kati faaza nowandibadde faaza ng'ebintu bikoze eki kati naye nze ekyankoze obubi ku faaza naye ate kuwenga kuwaayo ebintu byonna kyamanyi yabiweerezaayo mu busungu yandigambye okke ngugyeyo musango n'asasula damages naye ne tudda ku reality tireeta endagaano yafaaba njagala tutundewo omukazi waba tatundawo batuwe kubanga the reality is tomina mwana this is that's a cohabitation eno cohabitation bakwebye endagaano weeri twagala tutunde nze njagala million 10 mpa 5 ga tutundawo 10 mpa 5 bwaba tagalina kiki batundawo pressure gye nkugambye okusigaza omulimu gwe UK ate eri aliyo lwa Catholic Church anti yewenga atifaza mwe banekamba bude twagala nze bankuula nze gwe kankule Faruku nze laavu nasooka n'entula bwenti ati nkubulidde Sophie Gombe ali agenda kunkubuli nga munyonyera ebyo mbulaavu abaana be Uganda wano laavu oba ogikuba gigendere ani gw'ogikuba esolo gwa ku misege miyayu niye ate abalungi gye bali Faruku era nze ngamba nnyo abantu toggwamu maanyi nasanga omuvubuka oli nangamba kaye navudde ku bakazi sigenda kudda ku bakazi nemugamba wavudde ku bakazi odde ku bisolo namugamba ovudde ku bakazi odde ku bisolo tuba tulya nemuganga ngenda kufuna omukazi anti mugezi nnyo abakazi abayaaye bwe batyo ate okwetonda kirimu ki nze waliwo omusajja saagala mwogera wano muwa mileage yaŋŋamba kaye nkubuulire nze siswala we yakiŋŋamba nemmanya kati wano yaŋŋamba siswala omutegedde yaŋŋamba siswala ng'abanjigiriza eddiini yali seeka gundi Juma Juuko yaŋŋamba omuntu yenna ataswala kitegeeza is ready to do what to face anything omwewalanga oyo muvubuka era agira abeereyo mu bakitaabe Faruku Prince omutegeeza abantu yaani sijja munnyonnyola nnyo omanyize abavubuka abanyiiza ebyo saagala kubanyonnyola sibe babakola buno ebyo kube tuli mu Uganda Kampala eva buli omusanga bayambadde rain jacket huyo Prince Omazanale aba mu rain jacket mutegedde oyo si ye yakuba oluyimba lwemmanyi ne Daddy Andre si yo ya gundi Grace Kani gwagamba nti nno gundi yamfunisa olubuto kankubule taata wange yaŋŋamba wisdom towegaananga olubuto linda omukazi azaale kuba olwegaana expense era njagala okwebaza mwannyinaze Grace Kani why Grace Kani ku bujulizi bw'empulya bw'alina ku biki by'empulya by'ayogera yasazeewo n'agamba kanzaale omwana wange olaba abawala bayirawe kati kankule
Grace Khan kansoke nyonyole Grace Khan kweche chikolwa bwe kiba kituufu nga Prince Oma bwe kibanga kituufu nga wagamba nga lubuto anzicha kuziro audio sente nyingi yali amuweddeko ntano zogera wano kankubulire olaba nti Grace Khan golabanga omuyayi naye ategeera nti amanyi nti ono ye taata w'omwana wange kituufu nsolo mutwala ku poliisi byonna ne bamusiba ne bamukwata n'omukwata but is it waffe omwana we ndi muzaala ndimugamba nti nasibako kitaawo kandeke kitaawo mu busiru mbonebone muzaale omwana ndimugamba kitaawo yakwegaana nga kiki kati abo ba Grace Khan bawala bategeera bakuzibwa Grace Khan osolo musanganywa owe walaji ne bia bitya naye ziri empisa nga tezivaamu ndowooza olaba ba Geoffrey Rutahi bamukuza mu music bitya wadde yalalukayo mangu kubanga singa yasigalayo singa yenkana ne Bettina bayirawe kakubulira njagala olaba abo abaana Geoffrey Rutahi yakuza batono nnyo abenkana Grace Khan mu ddoboozi ebyaddala mu singing kasanawe mu singing Grace Khan naye singa Grace Khan yalemera ku Geoffrey Rutahi mu band empisa yandibadde basenkanya ne Gun ne Bettina naye kubanga yakuzibwa Grace Khan olabye engeri gyakutemu ebintu bya Prince Oma inti Grace Khan singa yagenze mu fida hubo mu biki n'agamba kubanga olubuto simanyi oba technology yatuuka wa basolo dduke beranga lukyali DNA otene kyengamba Prince Omar y'omutegedde sagala mutegera sagala buvubuka bwekoza omanyi taata wange mugagga gasiya sente zizo ada Faruku nze temunkubanga wo buvubuka bugamba ndi mutabani wa minister ndi mutabani wa general ndi mutabani baffe tulina sente zizo oba is your money bakupe bawizido nze osobola okujja waffe nenkulaga nti nze nasika bibiri Prince Omar akola video za milioni 5 ani akulimbye ebyekwagiswa bya Uganda tobimanyi tugenda funa abayimbi abagenda okugamba mubayina ennyonyi omuyimbi wakareya n'agamba bw'asinga gundi sente gwe ebiri wano gwebimanyi gwe kati kankubuli kati oyo Prince Oma Jakera agamba asinga Wizkid oyimba yes ate nakyogere naye ng'ani akyogedde kasitanza omuvubuka baŋŋamba ng'ali wati bannange oyo taata wo yalina sente zaake taata we alina sente naye zaake alina ze yeekoledde even before nga tanajja mu parliament zaake oyo kubanga zaake mitiyene yaabwe naye gwondeetere kati kankubuulira ekintu kimu Prince Oma musajja gwe tobangako kyotugamba teri musajja muganda simanyi kaganda akakavubuka teri musajja muganda yeegaana lubuto kaliwuliriza era bagenda mukubirayo embooko oyo musoga bagenda mukuba abasoga tebeegaana mbuto teri musoga musiru sirolangako musoga yeegaana mbuto teri tebeegaana mbuto teweegaana genda demokebere bisimanyi gy'ova tebeegaana mbuto nze nkulidde eri ku White Embugwe tebeegaana mbuto how weegaana otya olubuto teriyo mukazi asobola kera ku makya n'agamba wanfunisa olubuto nga Grace Khan omuyisa mulalu Grace Khan lwaki yalonda Wisdom lwaki yalonda Opa Fambo lwaki yalonda taata wa Felista lwaki yayogera ku mutabani wa Misa Semakula wali ku papazi naga naye olubuto lwange lwa mutabani wa Misa Semakula mubonna lwaki alemedde ku ggwe why mugenda ne munywa ebintu ebyo bibatamiiza ne mugenda ne mukuba emmeseze mutamanyi yenna n'ogenda n'okankanya ku baana b'abaana yonna n'okankana mbulwa kuba taata wa alina se kati wakankana n'okankana kati omuwala agamba era gwe Prince Oma lwakubanga wasanze Grace Khan yakuzibwa kati oyo abakusanga bano bawala ng'oyo owa faaza maama oyo Prince Oma singa obutama babututte dda ku CPS singa obwo obutama babusesse dda era kati maama abawala baana bali shapu abo oyo Prince Oma singa obukooti bwayambala babumwambudde dda abakugwa ku toto inzo omuntu toto akube na manyiraze soko jolaba omuyayu nkwetika era gobera ku toto za toto nakubira simanyiraze jangola bakitide sajja ntishiki lyeganye ntishiki ndirubuto bera awo nzije inze kankure Faruku omusajja ajogo omukazi yantama fa abaana abakuziddwa abakyala Faruku nze nawe kusanga ng'okuba omukazi gw'okwana nsooka kukuba mbitegera luvannyuma nti omukazi yakusobeza Faruku
abakazi abo bayita mu bingi wadde abakazi batunyiiza nze taata wange yaŋŋamba you better walk away omukazi wakunyiiza Prince Omar bino ebintu bimusuula nnyo lindako Grace azaale tutwale akaana we kati nga kamufaananye we kati ate bannanga obwana bwe buto bufaanagana kayavayo ng'obutama bwa Prince Omar abo bwana era Grace yesibezo obwana bwe buto bwebeganyeganye buyonka busika ebbeere ng'obusika omusekuzo obwo bwana agende wa Grace eri emabega nga tetulaba boogerezeganye kubanga ne lukyanga olubuto lulwe Grace oyo Prince Omar abagudde si music y'okusindika akoma mabala mwekizo hante bamulawe bashanita simanyi shania bitya alaba balina sente babeera wali kunyumirwa mama bashania shani ono wadodyandu mama nze bebambeera kanti gwe banywerako omwenge nga balinda bano badadandure bebi otuuseewa ngeno ayimba ayimba kayimba kigale ndi mukubo bakaita bata simanyi bakaita Prince Omar kali nedadandure nani manyi kali akali dia Jasmine katia sing for me sing for me ngashani aga baby otusewa yowe okay so ezo nyimbezi we Prince Omar kuwa magezi abasajja kankubure abaganda abasajja abasoga naba abanyankoli tebakola bintu ebyo kasito omukazi ajja bwati nakuga nabayinguru aba abasajja kasito omusajja agamba nti omukazi agamba nti ndi lubutolo don't fight actually ojja kwereetera ebizibu era lwakubanga era kino njagala okuwa respect Grace kindaze nti yakuzibwa engeri gyakutte ebintu by'olubuto asazeewo abonebone n'olubuto aluzaale kubanga faaga omuntu kubaga tugamba tebanabayo musajja n'ogu ne wali buli muntu yenna alaba mwana asiba akaba Prince Omar ogamba Prince Omar aveyo tulaba agenda okuba mbutaata wange alina ssente gasiya gwe munayagala banyina ffe nga mbaleka era nze kati ndabula bana bashiba bano baspace abo babetina mu kifo ky'okwagala obuvubuka obunyi obw'ow'ekikumi mwebeereremu nze mbabuulira ali namatovu yagenda ofumbula Geoffrey Rutaya tamanyi nti Geoffrey Rutaya alizimbako ne wooteri zino somo na ili namatovu n'obulevu obutaliiko n'okwekozanga kapa weekabyakabya obuzigo obw'ennankani obw'ekiyayi Prince Omar era jogo oyo Grace yakuzibwa Prince Omar bajja kuzaala wano omwana oli tugamba otya ngolowooza Grace mulalu go and prove it bono proving then tubuuze Grace tulaga omusajja naye omuwala bukya Grace nga tetunalaba lubuto ng'agamba oyo muvubuka tagamba banaye ne waba Grace kale mulalu tayogerangayo musajja mulala tokoli awo yayogedde ekintu ku TV omuvubuka n'akwasa obusuumu omukazi Farouk Kasita agamba nti olubuto lwo kitegeeza naye olutaba lwo omwebakako oba waliyo tosobola kuvuma mukazi yagambye mbu simanyi tazaala mubikisi obwo obuvubuka bukulu lwakuba tebukula obeere Bulaaya n'osigala bwoti olinga kacupa abaana b'e Bulaaya abalya pizza ajja wa myaka 13 ng'alinga waasa ani akacupa nawe mulabe abaana banyirira bano gwe laba oyo akacupa abaana mwana wa Taikuni wa Mandela bataikuni be baani abo besitamanyi gwe bagambye manager w'omuyimbi wano wuliriza Prince Omar taata we ya Taikuni who's Taikuni naye wulire ono ffe tuyita basale bamuzeeyi bafundete bataikuni besitamanyi what Taikuni naye gwe gundi nagamba musajja oli yali amumanyira ng'agamba musimanyi ne muganze zaaliwa Kampala nondera Kampala batuzimbira Kampala centro ate atondeetera Taikuni kiganda nalabe kiganda kati ate gwe Faruku mwe muyonoonye ebintu bya Bishop Reverend Archbishop Pastor President Museveni lumu yabuuza ng'ayise ba pastor ne banaddiini kati muwala we Patience naye yanje oba Reverend oba Bishop oba bitya President n'asekanaga naye bane mulindeeko ba pastor engeri gye muli wano mumbuulire bano abakatuliki mmanyi engeri gye bafuukamu ba Bishop bagenda mu seminare ne basoma naye imwe omuntu agala mukazi nga Reverend kubanga ono omwana wange abadde wano kati mpulira pastor ate simanya bitya bimufuuka mutya katondeetera abo simanya Bishop weya kiganda yakoze eki kankubuulire Faruku
yenno omuntu w'eddiini akwawukanya ne ssente ze aba mukopi aba munaku aba mukodo buli ne waba musumba ne waba seeka kamba buli mupulirize pasita yenna oba munnaddiini ajja mu maaso go n'akwawukanya ne ssente zo n'agamba Faruku okuweereza Allah weetaaga tolina ssente dduka misinte oyo seeka aba mukopi aba mukoto aba mufere aba na mufere radio y'omusajja oyo mpulira ne risiti weziri buli atwalayo oluyimba paluyimba osasula muyimbi buli muyimbi buli luyimba buli kasobola otwala ku radio ye bakuwa risiti ne risiti abana bazirese buli kitegeeza otwala ennyimba 10 ze sente mmeka abasasuza duteeka mu computer music kikaji bw'okolerayo show wa wano bali Vixen wotwalayo bwoti ng'otaaka wali omutwalo buli luyimba okukolerayo show ayagala ekimu eky'ekkumi ku ssente z'osolozezza osasula amasannyalaze nga tonnatandika n'ekifo badde sibimanyi kugira kambabuulire mbuulire abantu waliwo kye bayita UPRS Minisita Kisemakula yaŋŋamba lumu wisdom genda oŋŋambire bamuzeeyi bo kano abantu basobola okuba tebabimanyi bigenda Minisita Kisemakula Minisita Kisemakula yaŋŋamba wisdom ŋŋambire bamuzeeyi baabo basale ne Museveni w'obasanga bagambe lwaki Michael Jackson buli mwaka akola ssente nga yafa nga nze Minisita kisizikola nga ndi mulamu bw'ogogolingaawo last year Michael Jackson akoze ssente ezitaka wansi wa miliyoni ebyo eza dola omufu kitegeeza Michael Jackson abaana be tebali avuwala omanyi nga gyazikolamu mu royalties kyeki nti buli wookuba ennyimba za Michael Jackson ku TV oba radio ba mu bbaala bajja ne basolooza ssente ezo ne baziwa abayimbi bajje ziba Beyonce kibula Beyonce takola show buli mu lunaku biri Uganda omuyimbi akolera wano leero n'akolera wano enkya n'akawungeezi wali Uganda kati wano fe bwe bannonda okuba ku board ya UPRS bayirewe nawulidde ngenda kusiba omwana oyo try me my God embubo oyo tulya amayinja oleeta nankani nseenene try me my God nze president wa federation etwala abayimbi ba gospel ntuula ku board ya UPRS anti labayo tuleeta amateeka ng'ano googerako mbulwa kubanga bakuyita nankani mu bishop weya kati labayo anze abayimbi we bannonda ku UPRS ku board bakalo kasiita abaspice dana abaani badikenzo baani nabasuubiza ekintu kimu ti nnina emyaka 3 ku board naye mu mwaka gumu bwe sitasolvinga kintu kya ssente kuzibawa ngenda kulekulira kati tuba tuli awo nga General Sale muzeeyi wange ng'ayita UCC ng'ayita ne UPRS ng'ayita nze ne Rwagadi tutuula issue eri nti radio etteeka ligamba buli mwaka mutandika osasula Capital FM on record nali sikimanyi ng'esasula miliyoni 11.5 gundi New Vision esasula miliyoni 3 mwezo yesinga nosasula natya n'okutya n'enkwata ku mutende nga miliyoni 3 mwezo kati questioning nga bagamba Vision Group bwe tuba tusasula ate zino radio lwaki tezisasula naye ng'etteeka weriri kati Kalisa mukulu Kalisa chairman wa National Broadcasters Association of Broadcasters banani TV ne radio nagaba naye mu 2026 waliwo ekiteeso kitwaleeta buli radio esasula miliyoni 1.5 kati nenga kyaleetebwa bawasula era mu respect paya mukulu wasula yale mukulembeza wa UPRS I respect him kubanga yakireeta ng'agamba mu kifo kya Vision Group okusasula miliyoni 3.5 leka fena tusasula kwa TV ne radio wogata radio ziri 3 mu meka smart TV meka tufune lampu sam tuneme kunyigiriza Vision Group yokka ne bakiyisa kati UCC ne gambe ngaji waliwo etteeka radio okufuna license buli mwaka esooka ku presenting certificate ya UPRS why buli wokuba music w'abayimbi music oyo oyina omusasula paya kitegeeza woba osasula miliyoni 1.5 per month gye mitwalo nga 12 buli lunaku ze 10 nyoba 38 ate nga music w'abayimbi mumukuba 38 even is not worth my breakfast ongamba otya pasita asomesa nti gwesimye ogw'omukono ogutoola guweereddwa omukisa okusinga guno ogugaba omukono ogugaba guweereddwa omukisa okusinga guno ogutoola yewe bikituuse ku ye atoole mwattu byabuulya tasobola biteeka mu nkola agamba nze nyina kulya buli mwina kumpa mwina kumbulya mmotoka kunzimbira amaka 38 buli lunaku okuba music wa Bugembe wani buli kimu
kakati wuliriza UPRS eina capacity uli kino kikulu nnyo okusoloza billion 10 Jinja City buli mwaka esoloza billion 44 URSB esoloza milioni 5.5 kankomao UPRS egatta URSB ne City ya Jinja omwaka capacity ya esoloza sente ne ku billion 10 esente 70% ziva mabala njagala otegere science ono bwe ziva mabala labekano kitegeeza pastor wosasula milioni emu kitundu oba osindise bale omwaka oba osindise bale Vixen ofuna ku ziri billion ziva mabala takyagala Faluko otegedde kyenkugamba nti pastor Kayanja wasasula milioni emu kitundu oba osindise Bugembe bamuwe ku ziri billion nga meka 80 billion eziva wa mabala nandirowoozeza nti oyo bishop wa mwogera yandisasudde milioni emu kitundu n'agenda omwaka oguzzeko mu UPRS n'abagamba mundaga abayimbi ba gospel be musasudde yagamba mbu oyina okuyimbira Yesu mbu oyina kuyimbira bwerere naye ye afuna ekimu eky'ekkumi ekiweebwayo waliwo n'akabbo k'abapasita waliwo ne love offering ya pasita ne bakyala be neki n'abantu waliwo omwana wayina studio recording yakubirako ne hit shiba tusasula sente omwana we studio ze zimu kusinga okusasula sente njagala oleete oyo muyimbi agamba tulina kuyimbira bwerere tumubuking agenda tuyimbire Jinja ggulu wa ku bwerere abayimbi ba gospel manche bagamba batya bategeka kumpa award bagala music waba mukubira bwerere bagala kumpa award kubalwanirira kubanga ba pastor abamu by the way Faruku oyo pastor agamba ntaina sasula si yakikira banne Tomu Mugerwa emutundwe yagambe mundetera receipt wundi ani Kayanja basasula abayimbi ba Bujingo olaba ne Bujingo bagamba muze mumpe sasule abasajja milioni emu n'ekitundu omwaka baba tebakunyigiriza kyenkugambye kakati ekiriwo kiri bwesti abasumba abo balaba oyo satikira abasumba gye bali baba bagenda osasula era bo bambi n'abatakkiriza tebo byogerako bo bagamba tujja sasula nkubiriza abasumba bali eyo tukole bwetu sasula milioni emu kitundu wayita omwaka ojje mu UPRS obagambe ne receipt yo nti bannange ensasula musoke mundage ebitabo ne bemusasula kubanga etteeka we ligamba awo oziweeyo ogambe nti nga sinaba omwaka mulala musoke mundage Faruku njagala okuva mu UPRS nga bakalo kasiita ba Eddie Kenzo ba Bebe Kuru ba Bob Wine ba Chameleon bannenyumirizaamu kubanga nze kakati Karamanji chairman board chairman waffe yagala nayogala ne Nita ne batuwa ebyuma okumanya omusumba yeewuunyisa yagambye mbu tuzze mbayimbi ba gospel kubanga twagala kwewola billion namba mbu nga tufunye namba yaabwe ekyo ndicho Faruku tegeera kino abasumba abamu kanchogere bwenti si buli musumba nti nno ebyekonoma abitegeera gwe mwana gwempuliriza aba abasumba boolaba buli kimu tebakitegeera Dr. Serwa Dalumu yagamba bwati nti Katonda wakuwa sente oba banka nekuwa milioni 10 jako omutwalo gumu oguleetere musumba omugambe neewoze ebbanja ya milioni 10 kuleetedde omutwalo ng'enkwaso zisabire pastor oyo wagambanga nti ozijje mu banka ozireete zonna zisabire dduka misindo tegeera nti oyo mubbi musenero nalabye genze n'ayogera ekintu kyessakkaanya naye situsobola kwogera no njagala by'ofiisa byawa waawa yes nagitegedde era nze first time musenero minister simanya wa technology and innovation bya naleero musenero twamuwa billion 31 nga yes nga agambye president Museveni anti wuliriza bazimuwa nga agambye president Museveni nti omwezi gwa November agenda tuletera eddagala lya covid musenero wamala ozifuna njagala okwebaza musinguzi MP wa Ntungamo ize westerner kubanga mugamba abanyankole tabafaayo mbuba nebabba abanyankole tabafaayo kati huyu ate muvubuka nagamba regime eddako generation eddako yaba Bob Wine yabani bamuhozi ba patience kati ne musinguzi huyu musinguzi agamba twakuwa billion 3 omanye ekizibuko kyavudde kuko yasuubiza president nti mu November alete eddagala lya covid mwifo kyokuleta eddagala lya covid omanyi kyakoze yazza sa billion 5 ko musinguzi wait a minute oyagala billion 5 nga nesetasaga muzimuwe ko musinguzi no
soko otulage watugamba biliyoni zino zikoze eki Musinguzi nakwata kubo nagenda ku office oyo mukazi yagamba yewali lab omwenchi yasanzeyo wadde empiso wadde kacupa katabula ddagala yasanzeyo bakazi niwe nga yakuumawo naleta report mu parliament twabadde tuya president nagamba temukwata ku Musinguzi is decorated waba decorated agenda akole mu nyumba yo mutwale mu nyumba yo bwaba akyali mu public office is subjected to scrutiny actually kankubule Faruku omanya obubi bwa wano oyo musenera asobola kubanga ne biliyoni 3 tefuluma nazo nga batulaga abazimu wadde wagenda bwati ne bazikomyawo ko tumanye bya wano ndi muki ndi mulokole uliriza nkubuuza soko mbulye ndi mulokole oli mulokole kati kankubule ku balokole abantu kati abasinze okutubba mu government ya President 7 balokole tonyumiza nawe balokole abalokole Kayanja be yatuwa naye bayingira mu government gomanya obubbi obwali awo abalokole sigambye bonna era nebaza kajina yeka yajja mu kachiko ka parliament nagamba bannange mu nsonyiwe ezo billion simenje zaita mbuli abalokole omasente gwezali awo mu kasisi oyo mulokole musinga wali tomunyumiza naye balokole batuswaziza ebyo yagambye bannange ndi mulokole sibbangako kubanga nyina ezo sente musenero zoyina zizote zigano zinieko boyagala sente za government soko otubulire Musinguzi agamba omanyo mirimu gya MP omulimu gwa Musinguzi agamba atya Musinguzi agamba ngate tunakuwa biliyoni 5 soko otubulire asatu mu accountability omulimu gwa MP guli bwe gute oversight monitoring legislation kola mateeka Musinguzi akola ali mulimu gwe naye ekyankoze obubi ku lw'omukaaga bamuyise mu State House Musinguzi yimiryango westerner ogambe president am here because of the people of Ntungamo njagala accountability oyo Musinguzi wanaddamu wicheno n'atandika okwogera byabadayogera wiki yodde ngenda muwe embuzi okay yes mubadde mugamba westerner tetufaayo ku nguzi tetufaayo ku ki kakati wuyazze muzeeyi bivemu oba musenero ye decorate genda decorating abere State House secretary zero sente zaffe yes a westerners come out to fight corruption kubanga yeta bitegera atenga mukuba Musinguzi oye lemera ku kintu ekyo because that's your job tebakanga ebyo bemutukanga mu decorated major anti nkubuuza decorated major oya si beko muzeeyi ali mu aging ya